Nange tusiima ab'amawulire. Ab'amawulire mwebale nnyo omulimu gwe mukola, kubanga munabeera mutukwata mujja kutuusa eddoboozi ddene abafuga eggwanga okutegeera ekizibu ekiva. Ekisooka gulawundi abavuuka walimu abalungi, walimu ababi aboononese, abavuga boda, abali mu takisi abakolamu, abo bonna tebakyagala muzeeyi, bamuvuma buvumi, batugamba naffe twambala yero tinamwe mujja kufa mwabambadde yero. Era n'ekiro ebisega waliwo omuvuuka yaŋŋambye akola mu itoda yandeetedde olutalo ati ojja kufa, nga waliwo n'omuvuuka omusiraamu bampayidde nti nja kufa n'owuwo osula tumanyiyo. Neebuuza, pulezidenti alina security, alina ey'amagye, alina eya poliisi, lwaki abantu abo baba boogera bwe batyo? Lwaki tamukwata? Lwaki owayira ono omuwayidde mu ngeri ki? N'amutwala mu safe n'amubuuza buli kimu ekyama kyonna, kubanga omumwe ajja okufuna information abatta abantu. Ekisooka bavuga boda mpanika enamba. Lwaki edda boda zaali zisimbiddwa enamba nga takisi bwe zikoleddwa enamba? Lwaki baziwanika baziteekako obuteeyimbwa ne bazireega bati boda? Lwaki taziringiriza n'abuuza lwaki muwanika enamba oba lwaki muteekako obuteeyimbwa ne bateekako n'obutala? Kati baleese n'ebifaananyi, oli ayinza okukwata ngaekyamuhozi n'akiteekako, ayinza okukwata ekyomuwarabu akutte emundu n'akiteekako n'abikka enamba y'ebendera y'eggwanga, kubanga tebakwagala n'ebendera bazibikka baziteekako ekifaananyi. Pulezidenti, lwaki tovaayo wakwatisa ekisa n'ogamba osonyiye, toyagala kuyisa bubi abantu? Nedda, zaamu omulembe ng'ogwobote gwali mukambo, wayogeranga ekigambo nga bakukwata tijangu okinnyonnyole. Kati kyabakola zeewo omulembe ogw'okukwata omuntu ng'ayogedde ekigambo wayidde mune, kubanga ba intelligence babaamu balaba essaawa wakyogera amukwatirewo tajja kukyega. Mu takisi atambulemu, basecurity bakwate emundu zaabwe batambulemu banyonyereze abantu abagenda. Omuntu akulanya navayo nakulinnya tugowagira otya NRM, mulimbwa, mudde wammwe, twabakowa, mudde wammwe Rwanda, mudde wammwe Ankole. Kati weebuuze lwaki baleeta obusosoze mu ggwanga, ate nga gwewalese enkulaakulana, gwewata eggwanga ndireeta abainvesita ne baleeta obugagga wano, abantu bazimba ebizimbe byebbeeyi, abaana bakulakulana basoma mu masomero g'ebbeeyi, emirembe weegiri. Lwaki batukola bwe bati? Bakolesa abantu ab'ebweru, mbaleeta n'abazungu abalala nti baba baine mu byama, babalina zantinda, babalina bwewaffe mu security nga ku palamenti waguleeyo omusajja n'omuwa security, ekyokuvaamu omukazi n'akulemesa togenda kuyitawo, ne bakukwata ne bakulemesa. Kakati abo baba bantu ki? Muzeeyo olina abantu babakola mu maofiisi abakulwanyisa nga basekurutale bo, tebakkiriza ogenda awantu awali abantu abakulu, ogenda obawuli oluusi ng'olina kyolabye ekikalu. Lwaki alieti naddala mu ofiisi yo alwanyisa abantu okugenda mu ofiisi eyo eya floor eyokuna? Tebakukkiriza. Alieti atulwanyisiza emyaka mingi, yagoba n'abakyala abaali bakwano bo n'abagoba, tebakyalinya nakulinya. Naye bwabeera agoba ngaabo, bwatuuka ajja n'awagira NRM nga bamugobaganye, ekintu ekyo si kirungi. Daba nabiriga atuuse kuttibwa, nange bagambye tebajja kutta nga basabiriga. Tebadde tusaba pulezidenti vaayo teekamu amagye. Amagye poliisi ekola situganye, naye kati ateekemu amagye ge gaba gakola, kubanga amagye gajja kulaba omuntu oyo ng'amuvuma, gajja mukwata paka nga yogera ekigendererwa lwaki awayira munne nti ajja mutta, kubanga bamala okukikola nga bawayira. Bwewaba poliisi bagamba aa gwe mubi, wali mupoliisi naye wagira side y'ebibiina, side y'ebibiina n'omuwabako tugunda atulugunya n'agamba omuwayiriza. Kati tagenze kukwata oli amunyonyereze lwaki otulugunya ono. Olumu bansiba ekigo, bansiba ekigo, bansiba ekigo ninkutuka okugulu, ninkutuka okugulu, naye kirungi ate nga bankuba mbaga okunzita ekyengera ne bankuba mbatwala mu poliisi ne bantwala ekigo ne bansiba ne DPC gwe baali basibye, batusiba ffena, ninkutukirayo okugulu. Kati ndi mulema, ate ngenda ku ofiisi ye ya pulezidenti, Alieti nga ndwanyisa tayaga mpitewo, nenanga muntu yange yagwayo era nagenda gijjayo yalema. Kati tayagala njijje, bagikweka, yalisigala ku reception. Lwaki bagikweka ate nga yali yange? Bweyerabira nga security tetereka enanga muntu oyo mbagikuwa. Kati akola nga secretary mu office ya president, bwamala kuwabira mu security enkulu owaggulu omukulu gwe bateekayo ekifo, namuwa ripooti naye nimukubira esimu nimugamba Alieti atulugunya, ekifo kyokuyamba bagoba bugobe ne io nakimugamba tibasobola kumuyamba. Sergeant alina obuvi bubiri obweru, omusajja mufumbira, ekifo kyokunyamba angobaganya tolinnya wano, era nakati sirinnyayo. Omuntu agenti mulamba, nze nalwanyisa abasajja baali bakulwanyisa, nimpa information nimpa biki, naye gwe tobimanyi nti nze mbikola, naye kulanga bakulwanyisa. Kati ngende mu DP, ngende mu FDC, ngende bwogende bweru bakuvuma nti oliwa DP, bakuvuma nti oliwa FDC, ate nga ndiwa NRM, mbakoya tujja kutta. Kati ngenze mu ofiisi bakulwanyisa, lwaki bakulwanyisa? Kati tuddewa? Muzeeyi pulezidenti tuddewa owekitiibwa, tumanyi nti olina ekisa oyamba, oba omuntu mulungi, Mukama yakuwa ekisa ky'okuyamba, wewa osonyiwa. Naye luno yitirazaawo n'akalaba abasajja abatta bannaabwe nabo bateeke wali ensi yonna, ngaera bakuŋŋaanya abantu bamupe bamutte ng'alaba ensi yonna, kimalewo obutujju. Ssemakula Manzaani, era nobananzita nze nakkiriza okufiira gwe, kabanzita enfe, naye ojja kusigala nga era banunula.